ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, Ya Habib Allah, Allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أيها المشاهدون والمشاهدات الكرام لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك اللهم صل وسلم على الحبيب المصطفى محمد ابن عبد الله الهاشمي القرشي أبا القاسم إمام الأنبياء إمام المتقين إمام المرسلين سيد بني آدم محمد ابن عبد الله وآله وصحبه وسلم kwano jafa balungi abatulaba mukaseera kano kutimbika gadi lwa Salamu TV masha Allah taala marhaban bikum tasharrafna bilqaikum tuli basanyu tuli babbeyi tuli mu fenafina tuli mu kusanyuka okwenjawulo okubanga tuzzemu ate tusinkana nammwe tuzzemu okubanga fena twesimbagana k'amaaso masha Allah taala oliawo mwanyinaze oliawo mama wange omulungi Hajjati Zainab Adam masha Allah taala oliawo masha Allah muganda wange Sheikh Muhammad Tawachi Kambi Madina masha Allah taala oliawo muganda wange Sheikh Huzaima Madina ni muganda wange Sheikh Sufyan masha Allah taala muganda wange wena timu yo Madina Sheikh Bashir Sheikh Atenda Sheikh Chigula Didat n'abala mwenange muri yawo timu abalungi mwena abatawakkal travels Madina jazakumullahu khair wa marhaban bikum wajtiba Allah tumsaba batuwira bulungi mwebale nashkurukum ala khidmatikum lilmu'tamirin wazuwar biqabri nabi sallallahu alayhi wasallam tubibaza olw'omulimu omulungi gwe mukola olw'omulimu omulungi olwa kuba nti mukoze omulimu omulungi okulabirira abantu bonna abajja okubanga bakola umura mbanga mbalabirira mukola byonna bye musobola okukola masha Allah taala list to make them satisfied masha Allah taala to make them feel at home, to make them enjoy their stay in Makkah and Medina, make them enjoy their stay mashallah ta'ala while doing all the umrah rituals and the visit ne byonna emirimu gyonna gya umrah ne birungi byonna mashallah ta'ala saba Allah subhanahu wa ta'ala atuwa bulungi abasiime nkulisayo mwenna mikwano gyaffe mwenna abagenze e Makkah ne Medina dala most especially mu umrah ya December abantu babadde bangi over 1,000 plus ekyo kibadde kibangawo naye bannayuganda mwakoze omulimu ogw'amaanyi over 1,000 plus visas abadde issued 1,000 visas plus abadde issued at least mu December yekka bulijjo December bira abantu nga 15 2 just like that now this time we are at least that's such a big number mashallah ta'ala we pray that Allah subhanahu wa ta'ala accept our ibadats so Allah kiriza ibada zaffe zonna era tuwa obulungi mashallah so tukulisayo mwenna mukulikeeyo mwenna abayise mbiwayo ebyenjawulo nenkulisayo mwenna abatambuza abantu batwala abantu e Makkah ne Madina on a special note nebaza buli kisi akwakola omulimu okutwala abantu e Makkah ne Madina mwenna ebiwayo ebyenjawulo bitongole ebyenjawulo on a special note netwebaza abantu abo mwenna olw'omulimu gwe mukola kuba bemudiringa nabo bantu bakulu si baana bato bantu bakulu naye okubanga list mugezaako okugumiikiriza embeera zaabwe buli omu yakulira gye yakulira ne mugezaako bagumiikiriza oli ali very important oli ali kino naye ne mugumiikiriza embeera eyo yonna Allah batuweera obulungi mwebale ddala neneebaza era nga nkulisayo mwenna abalamazi mwenna abatambudde naffe mwenna
mwatambudde naffe mwenna muli babbeeyi muli banjawulo jazakumullahu khaira abagenzi e Makka ne Madina wonna wayise webale kwejjako ssente ezo nga togenda kusuubula webale kwejjako ssente ezo nga togenda kubaako kyokola tezigenda kuzza return zolaba everything is spiritual kyonna kya mubanga wekiti webalire ddala mwannyinaze muganda ngo mulungi thank you may Allah grant you the best Allah akuwa bulungi era akusiime era akwongere akusukumye madaala Allah akkirize edduwa zonna thanks for choosing us akenkiza akenjawulo abatambudde ne Tawakkal Travels muli babbeeyi muli bankizo mwe twatambudde ffenna Tawakkal Travels muli babbeeyi muli bankizo choosing us amongst the many mwakoze omulimu gw'ebbeeyi muli banjawulo muli babbeeyi nnyo nenga bonna buli omu tumwebaza alhamdulillah netwebaza buli bitongole bigaba visa namwe tubebaza masha Allah taala mwenna tusaba twongere okubanga tubeera transparent n'okubeera abalungi eri bonna betuwa visa jazakumullahu khair tusaba Allah batubeera obulungi era Allah batusiimire barakallahu fikum twebaza abakozi be ku kisaawe Entebbe namwe tubebaza ogwammwe nkugenda mutusiibula bulungi alhamdulillah then neokudda nemutwaniriza bulungi alhamdulillah obutatukutaluubiriza obutatukola kiki byonna ate bino berugendo lwokka n'okumawo n'ebintu oba kyenkana ki ne batagenda mu revenue kyonna oba kiki oba kifaana kitya berugendo lwokka ekyo Idi Amin yakikola era kikyali maintained up to now Allah musaasire nammwe Allah balungamira abongera obulungi tusaba ekitiibwa Allah batusaasire so baganda baffe mwenna stay at home barakallahu fikum mikono yange balungi oluvannyuma lw'okulisaayo oluvannyuma lw'obeebaza edduwa zammwe oluvannyuma lw'okwebaza ebitongole byonna ebyatuta abantu okwebaza ababyiro okwebaza baganda bange aba Salam TV badde mugezaako tugoberera alhamdulillah mukoze omulimu gwa bbeeyi baganda bange mwenna abali mu control baganda bange aba radio mwenna ez'enjawulo at least you have done such a wonderful job Allah batusaasire abatuweera obulungi barakallahu fikum mwenna tubeebaza mwenna tiimu yonna nga weeri mutukoledde omulimu gwa bbeeyi tusaba Allah asaasire era asuusa abalwadde bonna abali ku ndiri Allah batusuusize endwadde ezibasumbuwa ezibaluma Allah olwadde temuli kantu Allah tusaba subhanahu wa ta'ala olwadde obwo ku ye temuliimu nsonga Allah olwadde obwo abujjemu embiri gyammwe agitukuze abeere ng'aginaaza olulwe lwanaaza yasinga oddumanya agijjemu obuwuka agijjemu poison yenena omicron simanyani agijjemu bonna anything ekiri ku mbeera ya corona Allah yebata abataasi byonna yebagire masha Allah taala kendera bido era kwebaza mwenna abatwaniriza mu nnyaniiza y'enjawulo tuva mu murangi mutwaniriza mu mbeera nga yanjawulo nnyo very exciting jazakumullahu khair abategese shukuru edduwa ez'enjawulo muli babbeeyi muli banjawulo barakallahu fikum olwaleero sirinzeka ndiri muganda wange mu programu muno mu lutindo tuyitamu nga tuyogera ku by'ensonga z'e Makka ne Madina olunaku Lwokutaano nteekateeka yaffe abasalaamu nga bulijjo tiimu nga woogiraba baproducers ab'enjawulo nga nange Akram Muhsin n'abalala baga nti mwaka mu lugendo abantu beetaagisa n'abalala bagende mu January bagende mu February abalala bagende mu March abalala bagende mu April umulaza akomye abalala nabo bateeketeeke mbagazise kaseera mwanyumize ku lugendo lwagenze lutya enteekateeka eyo ekolebwa wano Salam TV alhamdulillah jazakumullahu khair so exclusive kisigala ku Salam TV nga kyanjawulo olwaleero ntugamba nti bulijjo tunyumya by'e Makka netubyogera ku bino nakino nitwogera ku nywa nitwogera ku biki katwagala ate agenzeeyo nga tagendangayo bulijjo agenzeeyo nga simulala Haji Shuaibu Sekyema musajja musina business musajja wa transport musajja muvubi n'ebirala n'emiti gyakola mingi Allah musaasiramu obulungi okuva wali waffe ekiyindi ku mwalo oba muzaala wa Muhammad Sekyema Alhaji mukadde wange Haji Muhammad Sekyema family ya mukadde waffe Haji Isa masha Allah taala awo naona wawamba Sekyema yekka yayogerwako awo sebo tusanyusa okulaba mukadde waffe alhamdulillah assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh tusanze okulaba ku mpewo za Salam TV alhamdulillah eso neyanziza okunkyazaako wano era nga nebaza Mungu alhamdulillah eyantambuzizza naam nampa n'omukisa guno okuba nga nakava muwumula ate ne mumpita zijje njogere ku byenakoze eki byenayiseemu n'experience gyenfunye mu lugendo luno alhamdulillah so eso ndi musanyufu uze kwa Uganda naam
nyababu zako mwenna daga ta'awudhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baganda bange mwenna abatulaba ndi musanyufu nnyo kuba nti ndi ku salaamu saa zino nga nzobanyiriza ku biki bye nayiseemu mu lugendo lw'e Makka n'ekyokwongerezaako era mu balamusa nti ndi musiimu n'abantu mwenna abeerekereza okuba nti mwaze ne mu welcome ey'ekitiibwa nga nva muwummula ku nyumba ya Mungu ne mubanga mwasobodde okwerekereza emirimu gyammwe ne mujja ne muninda entebe ku kisaawe ne tujja ffenna ewaka ne tufuna ku kijjulo ekyawamu ne mubanga baraka nammwe abasobodde okukwata ku muntu ayakava ku nyumba ya Mungu ebisaba Mungu nange mwaze n'enniya eyo nti Mungu mwagala mwanize omuntu ayakava ku Kaaba Mungu nammwe abasobole batwala ku Kaaba nsaba kibakolere n'enniya gye mwaze nayo yomuga nkwatako mu kifuba ngwako mu kooti biki bina twabikoze naye nga mulina nniya eriyo gati omuntu ayakava ku nyumba ya Mungu aba ne baraka ezenjawulo ennaku 40 so nsaba Allah mwekyo n'enniya yamwe gye mwabadde nayo abeere ng'akikola ki ng'akituukiriza abatwale Makka ne Madina biidhnihi taala. Amina ya rabbi. Ng'owumye Haji Soibu ekitambaala bulijjo katonda agenda Makka lyo kisiba otyo ekitambala alhamdulillah twasanga nga womanyi nti wogenda ku nyumba ya Mungu emisayi gyonna gikola ki gibeerawo so obeera wali mu Makka ne bagaa nti abo nyambalo ya kitake eno nyambala ya Kisaudi eno yabakata eno yabamoroko eno yabayemeni kati nawe newegomba nogaa ye bano abasajja nga bawooma noliyadde okwambala ng'omuyemeni byenna tekinaako ki omusaudi yakuwoomedde yambala ennyambala ey'ekisawudi kati naffe ne tugamba nga mukwegomba nga womanyi nti nga tubeera newegwa nogaa nti ashiika yambala nyambaledde akakanzu nawe n'okanoonya kanawe olaba wali ate wali kisukkamu kuba ate kiba kivudde ku muntu kigenze mu ggwanga mu nsi zaffe ez'abasiraamu nti abasiraamu beegundi bambala bati olaba ayambadde bwati olaba obukindo obubiri eyo mukata olaba akamu manyeyo musawudi alhamdulillah Mungu ayawukana ebyo byonna wabitegedde nti oli ayambadde obukindo obubiri oyo bwali wansi weeti wakakindo akamu wansi weeti n'ebitambala n'obitegeera byonna nga ate wali tuba mu pulenti Allahu akbar ara munga wojimanyi ere baba batonera bagari capacity milioni 5 kiregeeza nti atisi de bateri ku full capacity abantu baba wakati w'obukadde obubiri ku full capacity atugaba mu milioni 5 batugamba muzikiti gw'omubaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam guli mu capacity kakadde kamu n'ekitundu kitegeeza nti at least oba wakati wa milioni z'abaki kati gwefumitirizamu Namboole mu kifaananyi ekyangu Namboole batugaire mu mitwalo 4 egy'abantu naye gwe teeberezaamu omuntu ali abaddeeko ku bantu nga bajjudde Namboole kati ate ove ku ekyo ekifaananyi eky'emitwalo 4 ogende mu bantu abali mu bukadde kati gwemanyi njawulo y'emiliyoni n'emitwalo kati jjukira limu abantu miliyoni nga 5 full capacity nikati tugetwadde ku full capacity kale kati bwe tuli half capacity miliyoni nga 2 kitundu kati twatuuse Madina nga nembuuza ne banga nti full capacity ya wano maximum bali mu kakadde kamu n'ekitundu ati nga jjukira ate wali tusingako mu hafu watwadde nga mu 75% oba 80 abantu Madina babadde bangi ng'era okukwata obukwasi wotegeerera nti mu butuufu abantu gye bali abasinza Mungu egiba bikugamba ng'olowooza nti byakusaaga experience ng'emuze gye nalaba e Madina nazuukuka nengera nsala tahajjudi mu muzikiti tahajjudi masjidi azuka ne muneza isanga 9 awo muno yani Bashiri naye naye namulekamu katono naye yamala n'akola ki najja kubanga supidi gye nalindiko naaba biki weetereze naku lwa juma olibikola byonna mu supidi ng'ojagala ogatte swala ezo osale tahajjudi osale witiriyo obeere nga oli mu layini najjukira tulimu amaddu g'omuzikiti nga wokimanyi omuntu g'omanyi obwomi bwa Makka ne Madina tosobola kutereera mu buliri dakiika bulaba nti omuzikiti bagugudde ate mungu natusasira twasula ku ddirisa kuba hoteri gye tuliko yali pointize mu Aram Wet ate ffe ne tuwanga tufunye ruumu ng'eriko ki ku Haramu kwennyini ku ddirisa n'ogira bugizi bwo n'olengeza
oyo mugamba Bashir amaziga ne gampita mu ne muga kikyenda bakino omuzikiti bagugudde yahe Allahu akbar wallahi rabb nempulira essanyu nenga kiki kino kyendabye n'eriiso lya masigirizi gule ne muga siyasobola kubeera wano yahe budde bwange buweddeko ne wano ndaba nkereye nnyo kibadde kinkeresezza omuzikiti gwe Madina ennaku zino bagusiba olwabino ebya coronavirus biki naye nga bagugula awo sawa nga 9 kitundu awo ng'obudde bugenda bukola ki nga bugenda butya kaakati twebakanga tukola ki tulingiza twatuwatoka Bashir naga kiki oyo basajja batuwadde kuddinisa yade twegala twebaza Mungu ne twegala katulina kubeera ku mulimu gumu gwa kulingiza bagende okwazina okusooka nga tuli mu ki nga muri munda masigidi okwazina okuza okusaba abantu okusala tahajjudi era nekolako ng'omuntu owo mu supiidi kuba jjukira balina ku lwajjuma nga nina okutayiminga kubona Mashik basomesa wano engeri y'okusaddaaka eŋŋamiya omuntu ogenda mu muzikiti n'osoma Qur'an n'osiba n'osaaliramu subuhi swati subuhi n'ekusangamu n'osaala zonna eziri awo wakati n'ojja ng'osaala paka katibu wakola ki walinnya ku kituuti kutuba n'etandika eŋŋamiya oba ogikoze eki oba ogisaddaasi Bashir guno gwe mukisa gwe tufunye ate nga tuli mu muzikiti gwaki era kino ekintu nakyo nakiraba ku bantu abagenda e Makka ne Madina kuba first of all wano tuba busy sijja gamba nti ibada tuzigayiririra naye ogenda n'olaba nti ebikutagusa biki bingi pressure ya MCNC yaffe n'ebintu nga emumanyi obulamu bwaffe bw'abaddugavu tuli ku mmere ya leero biki omuntu obeera nebikwetolodde naye omuntu oba ofunye omukisa n'ogenda e Makka oba e Madina oba olina ekintu ekyenjawulo Mungu kyakuleetedde nti emirimu gyonna n'amasimu bikole ki bireke Uganda gwema nti ngeze kola ki ibada bintu byonna bikole byonna biwali owuliddeko ebyakulema n'ebyalema abantu bo byolaba ng'ebizibu oba olina chance yokka ebikola kuba nti oli ku mulimu gwakutute gwa ibada tewagenze kuwebaka tewagenze kulya tewagenze kuwomera wote wadde woteri gye badde batuzaamu 5 star naye nga tojaga nti olwokuba oli mu buliri bukomeeri ove ku ibada oddemu ki oddemu tulo kuba wali budakikadde batulabirira ebyokulya room service zeetooloola ziti wadde kati bagamba obyagala kino kuba essimu mazzi kuba essimu kino kuba essimu bakyusa amabulanketi masuuka nga wokola ki nga woyagala kati omuntu excitement ate nayo abantu abamu oluusi ebabuzaabuza byatakolera hano bulijjo overservicing you overservicing okusinza ku kibadde omanyidde ne bakuyitirizaako ki service budakikumulenzi ajja nakubuuza mzee ayoke fine muli fine muli biki nolaba baleeta chai baleeta kofi baleeta bino kati ebyo ebintu nabyo si bibi naye ate omuntu nalaba ku bantu abamu biyinza okukukwata obuki obwongo kuba woteri katigaze batwalemu banaku bakama bafa batawakali batekamu 5 star Makka ne Madina batadde mu hoteri zitebamu aramu ziti era hoteri gye twalimu nga olwadde embogamba oba niya togirina nga tolina amanyo gamenyeka ng'era osobola okusalira ku muzikiti gwa hoteri kuba gwennyini gwali guconnectinga neki buli ku haramu oli mwennyini naye kati nga omanyi nti kati nganze ng'omuntu kuba ediso yenasooka okukuba ku kaba bwenti nebangamba jangu olye Bashir ne bannegeya ne bagamba bannaye sisobola kufuluma ki sobola kufuluma kaba sikimanyi ki kyantuuseeko negye mpulira nga ndi contented sirina ne bangamba ojja tukibalirako eno ne banneegayirira naye nga mpulira banne bagamba yahe basiraamu mundeke kuba ndaba ate nammwe gye munziza ate naye kyenazzeeko ki kirala wetaavu njagala abantu bange bonna bayita yakubeera mu dduwa kubanga wali tuli mu plenty of duwas duwa zekola ki zejja zokka Bashir wali ababuli ki abantu bakutumye n'edduwa abantu bakutumye basaba amaduwa obeera mu dduwa z'abantu abo z'abantu abalala kwegamba olaba tuli abasajja bali bawanisa emikono bali mu miranga gumina n'otandika butandisi kaaba n'otandika butandisi kumiinisa nawe n'ogatta muli n'olanga edduwa okukuwona direct ku muki ku mutima nga nawe weewulira nti wooli kifo kitukuvu yahe sooke tuddeyoko naam preparation otandika otya okugyamu ekirowoozo ogenda e Makka ne Madina before covid mukama wa Sheikh Mayambala yansanga nanga Swaibu watuuka dogere Makka ne Madina okole emikolo egya hijja ng'abale batuuka mweraba mwemanyi ninga nekola ki nenyooma nga womanyi nga obudakiika oba olowooza n'ogamba njagenda Makka nga maze okuzimba kino jalagenda Makka nga maze kukola kino nemekola ndi kegamba buli dakiika weefumiitiriza ku bintu ebyaki ebyenjawulo nagamba tewali buzibu juza niya ogende ojja tojja sigala kyekimu kati ekyo ne tubeeraawo nenkigayaaliriramuuko ng'omuntu kati nenkivaako covid najja ne bagala kaba bagikoze eki bagigadde
twali mwanyinaze twali babiri kuba tusaba babiri mwanyinaze zaituni n'amagabo webeyogererawo twali babiri zaina ngamba ye yali atandisa n'okutekayo sente by the way yasayo twazikwatako era receipt twagimuwa nate munnaye weewunya ebintu bya Mungu bizibu yete yasooka okujjuza niya ate covid n'amukwata ate trip engendo z'emakka nezikola ki neziyimirira nyonyi nezidda ku ensi yonna nyonyi nga ziri ku ttaka kati we batadde esebo nendaba abantu nga manyi Facebook zajja zino internet biki olaba abantu bannayuganda bano bali kaba bali kaba bano bagenze omulezi zibadde mabegaawo neri yaffe ya December tenayingira nenga zinkwatako ate bulaba mbaawo nakatuuka ewaka mu December ono mwennyini Shimayambala nankubira essimu namba giswipe salamu alaikum nantolera salaamu netwogera biki nangamba nti sebo ogenda ki ogenda Makka ani mugata sheyingenda ati Makka nangamba enkya leta passport olabuzo na passport nemuga enjirina yahe leta passport yasala passport yokka nambulya ne sente nemuga sirina sente nangamba sebo zikola ki ozirina nambulira mwawo nga womanyi briefing ey'omuntu nambulira sente zeninange nendaba nga nzikola ki ng'ozina kuba yali ammanyi nemuga nenzikiriza nemuga jama tusinkane ekya sawa meka sawa 7 ku Equatorio nawe ntuulaawo ku ofisi ya ku Equatorio nemuga tusinkanaawo enkya sawa 7 n'okuvaawo ebigambo bye yaŋŋamba mu butuufu saddamu kutereera nalaba ng'obudde tebukya ndaba sente ku akaunti zaye kweziri obudde tebukya niya yali nnye nga newaŋŋa nti era kumakya namukubira saa 3 by the way nangamba oli Makka era wakwetaasemenya natola saabu nangamba oli Makka abantu takkaliza 7 okubye 3 nemugamba jangu ku Equatorio yali yaŋŋamba ali Kamoocha something like that nangamba ndi Kamoocha mpaamu obudde bwe buti nemulinda nga tajja nga tenalina binali nkwasaganya nemuga kyengenda okukola sente kanzireke wano nze ntambudde nkoze eki ngenze nebinamu emirimu limu ne sente ziizo ne passport negikola ki negireka enkya nansindikira visa era ne mwenyini yaŋŋamba nti mu butuufu ne visa zetwateekayo tezinakola ki tezinakujja naye twajja kulayinze negirawo immediately kwe kugiteekayo kwe kukola ki namba 1 okufuna visa mu group yaffe yali gwe nga visa negirawo byonna ne bandaga visa yange ne tiketi nga byonna bikoze eki biwedde tiketi yange bagindaze city number byonna nga biri kuli ne bundi tandikaawo netutandika okusomasomamu nga womanyi omuntu agenda mu lugendo oluki olupya edduwa zetuleeta ng'osanze mikaati biki edduwa ez'enjawulo kubajjukira omulimu ogwo oba todde ogukolangako ate nga oluusi tobadde nnyo mumanyi waliwo kedduwa nga omanyi ibada we zitambula ez'obusiraamu buli ibada eriko edduwa gy'okola ki gy'osomerawo ati nga ano oleta niya ya mikaati nosoma edduwa n'okola ki edduwa ng'olabye ku Kaaba dduwa biki ng'oyingira emizikiti ezimu twali tuzimanyi naye kegambo twongeramu n'okukola ki n'okutegeka ogende ku mirimu era kyenjawulo ekirimu kuba abantu basanze ku Kaaba yesi tetuganye ffe batuseeramu okusobola omuntu w'omubuza gwe bakutwalira mmeka naye ng'ate olaba omuntu bambi ng'ali sitaaka tebamuseera yokusinga nali sitaaka ngali sitaaka kuwolede siga nti abantu bonna bawalimu abantu abamu yesu obusiraamu tubumanyi omuntu asobola okusaala n'akola ki naye ebintu byonna tabikola ki kati omuntu omugenzi ageza okukola ibada ng'eyo ey'amaanyi naye ng'ate ebyokukola oluusi abikoze mu buki mu bukyamu era naye abantu baganda baffe abatwala abaganda baffe emakka mbadde mbasaba ekintu ekyo yes abantu kuba kati ngaffe tugendeddeko abawalimu bameka 3 kumpi buli muntu bakukwasaganya kumpi ono wano nemba 2 3 mwena omu aba wakati naye nosingana ate abawalimu ate nosingana ate abawalimu abalala service ng'ogifuna edduwa abantu baze basomesa ez'okwebaka ez'okukola ki ebyenjawulo ng'olwomanyi nti omuntu wageze ku mulimu gw'amaanyi olabe okubanga tolina kintu kyonna kyokola ki kyokola mu nsobi bwana Swaibu katuvudde omaze okukola preparation atuwuliza omutegeezezza nti waito biriiko sente ugamba ogana nseka ng'akumanyi emabega k'eriseka byagamba byaliwo ebigambo byali bingi nebikuyingira nebikwemesa naki
n'otulo enkera n'onoonya bunoonya seeka era enkera ssebo yanenya bunoonya nankubira essimu naga sijja mukubira simu ko nategeera nti Mungu oyo yamaze dde omulonda Mungu yamaze dde omulonda agenda Makka ngamba ngaasaaga bino bigambo byogera bulijjo ngaasaaga nagamba wano Kazibwe Bashir yogenda Makka nalowooza byakusaaga neŋŋamba okisa ogenda Makka noganga byakola ki kati n'abaswahaba beŋŋanye nti ogenda Makka nibalowooza nga ebyokusaaga nagasekange seka mutazina nti ogenda Makka nalowooza byaki niye ogenda n'abantu bamusanvu n'abantu Allah waatyo si byakusaaga tukusomedde edduwa zonna ate ekitiibwa Allah tusaba Allah akkiriza edduwa zonna ya Rabbi akkiriza okusaba kwaffe n'akwokkiriza saba Allah buli kiisa agenze Makka n'osabira banno Allah edduwa zonna z'omusabidde munno Allah azikirize yali waakyo nga tabiriiko yalowooza business buli kaseera sente ziteekano zifa zikwa nimuga naye gwe Mungu akwetaaga ogendeko otegeereko naawe kikyo leme kwekubako njawulo wera ndiwekubako wenjawulo so finally nakkiriza natandika okutuwa ku sente oluvannyuma afunye visa afunye songa zonna ziteredde then olunaku lutuuse olwokugenda mu nnaku ebyo byonna bikolebwa mu wiiki ng'emu weekends emu byonna bikolebwa oluvannyuma Mungu subhanahu wa taala kumba ayina enteekateeka ey'enjawulo gyamukoledde ye tusimbula tugenze e Makka tutuukira luddawa kale bwebufunze era kumanyiriza mu lugendo luno banyumize kati olugendo twatandikira wano Ntebe waffe tandika nedduwaayo muzeeji yakujasomera kati nze wenategeera nti ŋŋenda nga byonna bikoze eki ngende kubanza ejjukira programu yange yali lessan ewiiki ndowooza byonna kutandika okusasula ssente n'okutambula byali mu wiiki ng'emu baŋŋambe ate jjukira era bannaye era neewuunya abantu mukyaze nga ku bazadde bammwe kuba nalina akiika ewange eya muwala wange empita Haji taata wange ne bamaama bange Haji Muhammad Sekyema ne bamaama bonna najja nabo mama wange Anzala ne bamaama bange abato mama Sala Ajatina Alongo mama Namanya mukyala mulungi mama Zala Swaibu Sekyema gwe mulabako wano bonna ne tujja naye baŋŋamba ekigambo kumanya Mungu yayawukana era Haji oba ondaba era n'abantu abana bakitammwe mugende ku bakyeme babasomere kuki kuduwa nawayogera bwogeza ekigambo nti gwe Haji bamuwa okwogera n'agamba naye ffe ewaffe tugenda e Makka ate gwe mbadde nsaba bulungi taata wange omulala gwe twali naye taata nzimuli naga mwembi njala nkya mugende e Makka mu bbenge tali lyaki lyawala era muzeyi nzimuli naye duwaji yagikusomera yatusomera aba babiri kati ate wayita wiiki emu kino ate kikola ki kijja kubera bonna abantu abajjanga okumbuzaako ku akika y'omwana nga buli mwaka kugaa nti Mungu akutwalewa e Makka ne Madina mama Sala era nawo kyemmanyi kuoli oba nkubiddeko nga nzijjala negangenda ku TV mama era edduwa gye wansomera kyali kigambo kimu nti Mungu akutwale Makka ne Madina edduwayo Mungu yagyanukudde nange nsaba ze nkusabidde ku Kaaba neze nsabidde baganda bange bo ffenna nga bwe tuva mu bamaama baffe ab'enjawulo ffenna Mungu atutwale Makka ne Madina tubeere nga batabani ba Haji ne bawala ba Haji tuli ba Ajati ne ba Haji ffenna nga saawuddeemu obaani ffenna nagezaako okulanga edduwa ziteekayo era saba Mungu azikole ki azanukule kati tuva ngende wa Haji nenasookera Haji Sekyema nga Haji nkwataako mu mutwe enteekateeka yakoze eki yawedde nansabira ku dduwa enyimpimpi ng'era ey'omuzadde akutambuza obulungi ne kunkomyawo buki buli ibaada Mungu gyengenda okukola ibaada Mungu agikole ki agikirize nengende wa jjajja Aisha azaala kitange nansabira ku dduwa entambula mu bamaama bange benasangiriza awawaka nebansabira kuki ku dduwa nekumao nengende ewa maama Nzaala naye nampa kuki naye nankwatako ku mutwe nembanga ngenze n'amaduwa agaki ag'enjawulo kuba bazadde bange kumpi bonna era natuuka nedaba nga gwe afadhali akiikiriddwa bonna ne bansabira ne banta ne bagamba Mungu akukozese byonna nga bwakozesa abo yakozesa bambi abakolaki abasooka akugondeza olugendo ate alukuwe mu butuufu bwaki bwalwo nvaawo nenetegeka nensiibula nange ku bakyala abange nabo ne bampa kuki ku dduwa nembeera ne mbatuuza ne bagamba bannaye bubanga tulinamu obuzibuzibu mwena mukeri alinga eki mukeringa emitima batuwatuula wamu bakagange wali Entebbe nebagamba balinamu alinamu akakuku akajimu bonna nga tutudde wamu nembaga ibaada gye tugendako Yesu ya sunna naye yaki y'amaanyi yakuumula tuna ku nyumba ya Mungu nenda ku Kaaba mwena mutereeze emitima so that omulaba muteredde nedduwa ze nasaba ajja zikola ki jazana kulo kusene nabaleka nga mukuba kubemiro kuba simanyi kijja kuleera mutima gwa muki
gwa muntu era bonna ne bankwatako ne bansabira ku dduwa ne bagamba haji Mungu akutambuze bulungi era komyewo buki komyewo bulungi nekyengera Mungu abakukumire ya rabbi abakongera obulungi amina ya rabbi ati tutambula tuyingira Ntebe twali ku kata kata tutambuza bulungi naye alhamdulillah twali Doha tuka Doha twatuukawo waggulogulaawo magharibi sala magharibi sana Asia tumala okusala tulindalinda mu ne bakama baffe era awo twongera kufuna muka briefing ne Sheikh Kikambi mukama waffe yatutwala batawakali yongera tusomesa kaba wetololo oti biki badi twabifunye dda nenga just kwongera kukola ki kwongera okunyweza iramiza fe tuzambalira wa tuzambalira Doha watu wali baba mbaga twambalire ku nnyonyi ambagamba atujja kwambalira twambalire wano olw'ensonga nti abamu bapya okusiba obubi biki bituvana omuntu asibye bulungi iramye nga ngenywedde buki ngenywedde bulungi alhamdulillah Mungu natusobozesa tuyingira ennyonyi mikati tugisanga mu nnyonyi musajja yali atuvuga n'atugamba tuyingidde mikati tuleetedde ya mikati emiya ne tugijuza ya umura Allah mashallah dakika nga tuliki nga muri Makka Jeddah alhamdulillah nga tuvuka mu nnyonyi tuva bulungi tugenda okutuuka Welcome Tawakkali gye yatukolera alhamdulillah Welcome my goodness ate Welcome yokka nga yayitirira Welcome yokka Seka Uzaima Tawakkali director ali Makka ne Madina kibwe byekyasiza okubwe twambaye nga tunyanga kakombo ya Allah trusire ya amina ya rabbi abaddu ye batuteekamu alhamdulillah ne batwaniriza tugera basi za mulembe nnyo era mu basi zaffe ne batukolera line za line zetutambulira keeri ez'amasimu ogenze mu tawakkaluna system eno giyingiddemu system ya tawakkaluna system ya Saudi Arabia kyali badde ng'ekitambuliso okifunira ku airport awo okuva line nga ng'ofuna ekitambuliso ekikiriza okuba firi olwo ekitambuliso byonna bino byaffe biteeka mu keesi tawakkalina ye kufugira ku simu yo smartphone kuba ziri ensi zo ziri developed olwetaaga mpapula ng'obukonako bukonyi ku app nga baga nti ono resident aliwo byonna biri wali byonna ebikwogerako babituteerako ku kisaawe kyennyini tawakkalina ka application yako mukakwate tawakkalina ku toyingira Makka nga tokayina eko nga tutuuka bulungi tutuuka subuhi eggwako budde butukoze eki butukutte natugamba tufunze tusaale kuba eswala ekola ki eggwaka tetwayingidde dda yolanda badde twasadde naye nga jjukira registration ye yetwalamuuko obuki obudde kuteeka mu system ya Saudi nga tusaala twali ebibinja bibiri twagenda kukata bannaffe bagira kuki Emirates ekyange kyenakulembera kyali ku Emirates kati nga batugamba nti yes tulindemu aba Emirates bakole ki bajje tyoke tuyingire Kaaba tuyingire emikolo egya umula atweterezaamuuka oyenga umanya obudde budduka budde bwa Makka nange simanyi lwaki budde budduka speed batuli awo sawa nga zizo nga batuuse nga tweterezaamu bonna tumaze okwambala batuwamu ka briefing awo kamafa Sheikh Uzaima Sheikh Kikambi Sheikh Mayambala bali mu basabo nawe bali nga tukirira tukira ku Kaaba maziga gakolaki atandika ngo olaba Kaaba osamadduwe olaba Kaaba buli muntu sawa ya zuhuri awo ogerera kwa bali bazinyi kwa goma nti dro mutakatuka mu kirujja Musa obo bikibi kyolaba ngo obudde twatuse kumacha n'obudde budduka nga abantu abangi ngabo bamanyi le kumpiga tulaba teswale gena tukolaki sole yingire nengera speed Allah wabuyinza yawukana nenga tusobozesa nga tugenda twasanga takbira bagirese nga twegatta muki muswala kuba juga twakerewa muko wano ku mulyango ku duwawe zaki ezenjawulo zituyingiza mu mikolo gya umura tujukira tulina disomera mu gurupu waba mutebazimanyi tulanya buli omu tulanya twali at least buli muntu afuna ki ekisingako obulungi ate n'obuteegezi kwazanga obumanyi omuntu aba yakutambuza bukyetaagamu empisa ageesooka emirwa tusomeddwa so olebwe tukola bwoti kuba empisa kintu kikulu nnyo mu twakudirectinga okuba omuwanguyiza naye n'afuna okuwa ekintu ekisinga obuki obulungi ne butaba na disipulini nga tutambula nga tusala eswala ya zuhuri nga tugisala ku Kaaba olwo amaziga gatandikidde okuba jukira Kaaba olugirabako nga togirabangako ng'ate ogyagala tosobola sigala kyekimu tebakulimba tosobola kulaba ate ono gitulwa osobola okulemererwa Kaaba nga togirabangako soza abagirabako bo bayinza okuba nga togirabanga ogirako bwoti amaziga gajja gokka essanyu ne likubugaana n'ogamba ntunuulira ki nogomba nnyo notta n'amaaso ng'ogikyo gitunuulira bwoti nga bwotunula bwoti n'ogamba nze nze ani alaba Kaaba yaye
zani alabakaba bango jugumira wewe ukankana okuteka omuntu wansi bwe wati nango usimanze Allah yasenga okumanya nange simanyi nakubona boza Bashiri alirwa nemboza kiki ekintu tseko yaye ngamaze okusala nemuga kiki nemiridwe buli kintu kankana okijugumira ebigereka ngamba Mungu yayabukana yahe essanyu omukwano okwagala notegeera ono wotegeerira nti kati nze ndi musajja musiraamu nawe weewulira nti kati oli muki oli musajja musiraamu akoze eki olaba ennyumba ya Mungu ate n'olaba kyennyini kyebadde mu birooto kyobadde olaba ku mativi kyobadde owulira obuwulizi nga gwe mwennyini gukola ki ng'oli wansi amaziga gakuyitamu ennywanto yiyo bagikulaze mukwano gwo soko nyumize olugero n'ennywanto olunaku lwe natuuka ku nnyanta eyo gy'olabye muganda wange musiraamu wange ali eyo gy'oli siribeerabira terulibera siriddamu kuba kyekimu kintu kye nalaba kwolwo wana keera twasulayo bayire nga tukola tawaafu kubanze nagaana okwebaka naye nga sobola kwebaka Makka wasulayo ku Kaaba wansi ku Kaaba era nga just nvaayo ku refreshinga kufunafuna ku bwakulya nga womanyi temuli shotiko oba ofunyemu embeera eyo ovaayo ku Aram n'ofuluma n'ogenda newetereza n'okola ki naye nga olunaku nasulayo ebiro bibiri ebirosolo ebiro byonna bye nasulayo naye kale ebiro ebibiri byo byali byanjawulo ekyasooka tetwasooka ne tusulayo ku Kaaba ne tugamba kwejjukira omanye abantu n'okwetya kuno oluusi nga tugenze mu mikolo ng'egyo abantu tubeerawo n'olowooza nti layini ziri ezisooka z'abeeru ziriko bannyinizo kati kitubeeramu bambi kati ffe ne tubanga awo webaazina webakimesola nga muddeena emabega nga musaala nga ziriyo zirekera bali kumbe tewali njawulo ffe just ebeera bezifiya ng'omanyi nti abalimu baffe batubriefinga ndo kiba kiganye kireke ebikibiki si ekituufu tewaliriza nekyesi kati nze nkunyumiza experience neŋŋaana nze nina kusalira ku layini ekolaki esooka era nga mbeera ku tawaafu nti webaazina nga nkiyimirira nanyumirira mu layini ate ogwasooka nga omanyi nti twalimu okugamba sijega nti fiya mungunoza teyali natutukusa kiseera kuba nti tusaalira waawo kuba twagendera twali mu budde tetwaliwo ne baazina nga weetuli ne batandika layini nga weetuli Haji Bashir abasajja bali eri si bakongo naye nga bano abalinga nga abachina bwe batyo abajemisa egyo Malaysia biki balina ennyama baliwo emikono giri giti balina engeri gye basimba juba bajja mu bibinja abantu bajjanga 100 200 100 ebibinja eby'enjawulo ne bawamba basukka ne bakuba bati olyateeka ku munne omukono omulala n'aguteeka ku munne bw'ati kati layini neekola ki layini netambula negamba ki muganda bano abasajja tetujja basobola takunyega n'engeri gye baba bayimiriddemu gw'olaba nga tojja kuyimirira mu layini nga wejjiza oti naakusimbyeko omukono naakusimbyeko omukono nogamba tufuna abantu wetusaalira tewalikosa muntu ovaawo n'otambula n'onoonya wali space n'osaala swalayo kati waddako olwokubiri era twasulawo kuba edduwa zaayitirira kwolwo yaye ez'enjawulo ez'abawalimu abaffe ezaffe ze twesabira ez'abantu ab'enjawulo oda ku makama Ibrahimu abantu bawanise oda buba mutawaafu abantu batambula edduwa zikola ki kugamba gwo weeroboza osaba yo omiirisa ng'ogase muyamu yashe gyasoma omuwalimu aliwaawo gwe obeera ku olina n'obataddeko oyalinze Kampala olina ne bano bansabiraako online bano gyalolwa ku Kaaba nga wonsabira n'omugaa nti tugende ku layini n'omwedduwa n'omukutula ndere mutandi Kaaba emenge gwaki gwa.com online otajjaga nti tewamuyise n'omuyita nemulombo gy'ebizibu byonna nemumumaliriza kakati olunaku olwokubiri olwo twana Sheikh Mayambala tuva mu dduwa ne muga shehe ne bagenda kwazina njalagenda mu layini ekola ki esooka yagamba genda ffe tujja kusaalira wano ne bana abaddu we tuli nabo entambula neŋŋenda nze ne mbawukanako naye twali tumaze edduwa zaffe era ez'okumakya ezo nga wozimanyi Allah yansaasira ngenda mpitayitamu bweti mu bantu mpolampola abasajja bona bennyininyini ebespacinga bati ne banteeka wakati mu nnyanto bwe bati gamba nti gweyongereko eri kyobadduukabira nomanti ojja mu layini yaffe nga tusimba emizikiti ninolabanga oli azeeko eri oli naddakuwa naye nojja notuuka ddala mu nnywanto mwenyewe nokuba nga nze ndi muki mu nnywanto nga nze ndi mu nnywanto naye nga saabadde neyo nniya nzinaze buzikuga nti jakubeera ku layini ekolaki Allah akoledde ekyamagero n'amazzi gakuvuddemu kati awo ennyini oyogedde bwogezi ku nnywanto notandika n'okukaaba Allahu akbar awo ennyini bannaawe Mungu ansaasire yahe awo ennyini tetwaddamu kuba kyekimu bantu bonna abaali banninaanyi olwamaze gagenda kaaba gamba gasiga kaaba simanyi kiti mwe nalinga kaabira kyesobola kunnyonnyola naye nga sinnaku wabula nga ssanyu naye nga eryaki
eryokuba nti ndi mu nnyanto ya Mungu egamba omuntu oyinza okukaaba omuntu agaba oba mulwadde oba afiiriddwa nga womanye omuntu wokaabira ddala naye ng'omusajja ng'ofeesa bufeesa wokulukuta wogiroti ng'olajana Mungu ate kitaawo Mungu akuteera abaana Mungu agondeza abakyala Mungu agamba ng'olaba ebigambo byekola ki bijja byokka noyita baganda bo noyita bakyala bo noyita abaana bo noyita bazadde bo nosabira abafa kigamba nolaba nga zali nti ng'olaba nti oli wakati nogenda okulaba abantu bona bakafrika ya Allah kikyolese wano ekyamagero ekyo ekyensonga eyo ey'okutunula mu nnywanto ekyokubiri kyo ebyambadde byabadde bingi nekamba ebizito ekizito ekyazitowa ekyokubiri kyali ku lunaku lwe twagenda okulambula olugoye lugoye olwo kaba eyambala omwaka mulundi gumu mu mwaka olugoye olwolaba lujjuddeko diamond lujjuddeko silver lujjuddeko buli kyolaba kya bugagga kyomanyi ate nga biri mu first class nkumusajja yatukana batuna nti gold ensi bweti yesingamu gold omulungi ensi bweti yesingamu silver omulungi wuzi ezisinga okuba ez'omulembe ziva mu nsi bweti twalina okusoma kwali kungi nnyo awo era ekirabo tukirina kuba twasomanga tuwandiika ebintu ebyenjawulo Mungu byera tusobozesezza okuba tubisigaza ku likodi omusajja era nze nagaba banna kiki tutuuseeko wano kaffe twatuuka mu museum ne batulambuuza netumane tugenda gye bakolera olugoye sajja bawalabu olwatulaba batwaniriza mu kitiibwa ekyasinza okuba ekyawaggulu ng'omanyi ebitiibwa byebaali bakwanirizamuuko kakati gwe manya nti ekitiibwa taffe kye twalimu kyayitirira okuba nti welcome yali yanjawulo nnyo wabasajja bo simanyi kikati ekiro kinange kyannemu okutegeera mu bwongo bwange engeri bo gye baatulaba ne balowooza nti tuli ba special guests oba ne batulaba ng'abantu oba abakulembeze b'amawanga oba kiki bwe twatuuka tuti welcome nejja ne batuwelcoming ne batugulirawo boardroom batuuliza abagenyi ab'ebitiibwa ne tutula mu boardroom tugituulamu batwaniriza mu ntebe zonna za gold ziti bateekako service nga wozimanyi eza boardroom mazzi biki bo bennyini abo batuulere ku ki ku saidi endala kati batugamba naffe tubaweeyo abantu bameka babiri batuule waggulu ayitebo so that nti batuyambako oli wanyonyola mu Luwarabu nga aliwo atusobola okuddamu mu nnimi ezaffe zetumanyi Oluganda era mutuumu abamanyi obulungi oluki Oluwarabu bainterpreting babanyonyole bakama baffe kakati nga batuula nga tutandika briefing kintu ku kintu wuzi ku wuzi buli kiri ku kaba buli kigambo ekiri ku lugoye lwa kaba tubuuza bino eddowa ez'enjawulo ze bawandiikako zikiri eziriko zonna nga bajja bazisomesa zikiri ku zikiri emukwemu na baani ababiwandiika nabiki nga mu system eyo nga woolaba bwe tumala step nga basituka nga batusalutinga batusamu ekitiibwa nga batambula nga bagenda bambala nga bakola ki bakyusa engoye nga bakyusa nga bakuma ku step eno nga akunnyonnyola ajja asooka astopingamu kaawo ng'agenda akyusa olugoye kutulo tw'amazzi ng'atakomawo ng'alabika buki bulala ng'atola salaamu ekyo okiraba nga kyanjawulo nnyo okukyusiza omusajja okukyusa engoye buli kaseera nebuuza kiki batulabyemu ekyenjawulo kati Mungu yasinga okumenya kuba ate ngaffe ng'egye baali batuwanise era tujja kwekakkanya nnyo ate tutandika kubuuza lwaki mukyusa lwaki mukola ki alhamdulillah Mungu n'atukolera ekintu ekyo era ne kitaba nga kyatulaga era ne bagamba bannaye ne mbagamba bannaye ebitiibwa Mungu byatutaddemu by'amaanyi tulina okwekuuma okulaba nti ate tetukola ki tetwonoona kuba tulaze okuba ntulambudde olugoye mu kitiibwa ekyo nga obumanyi ogwo muno omusomo mulamba gwera n'okutwala omwezi omusomo gw'olugoye ng'onnyonnyola olugoye nalaba n'engeri gye babikolamu kuba museum weeri otandika okumenya kino omenya olugoye womenya ebyalaani ebikadde bize bibaawo bintu bingi engoye kade ze bajjako bakabaka abaleeta bino abaleeta system eyo musomo mulamba bajja kukulinda insha allahu taala kaseera nga tuuse abantu ngoba kiki kyolaba kyosigazaayo mu dakiika emu okigamba abantu bano Makka ne Madina kuba badde Makka okatogezeko na Madina kati ngokyali Makka kiki kyolaba ekyenjawulo
kyolaba omuntu kyandibadde afuna nga naye ajafunamu okwagala ekintu kyembagamba kintu kyemuntu sente zotwala e Makka ne Madina zo Mungu azikuddiza nga azikubisaamu kyoba omanya ffe twatandikirawo okulaba ebintu ebyenjawulo nga tukyalina kuki nakukaaba Allahu Akbar nolaba nti bakukubira nti muzeeyi ate kino kikoze bwe kino kikoze nga sente zitandikirawo okukola ki ziyika buyisi zijja buzinga okyalina etonaba tunana kudda ekyokubiri kyenkubiriza omuntu ti emikolo gya umura ne gya hijja ginyuma nnyo amaanyi go gonna okyagakola ki okyagalina ne batakunyumiza bintu baga nti wano obubaka bwe bwakkira tulusozi tululinnye nti wano waliwo wati tulinnye olusozi olututuukeyo tukole ki tuwerabireko n'amaaso go nti okola tawaafu kuba tawaafu zino ibada ya sunna gwendo yongereza kweri ya faraza gyoba wakoze eki gyowakoze kati gwe gyokola okukola emirimu emingi ngera womanyi nti Makka oba ne swala teriiko obudde gyokuma okuyimirira mu swala okusoma essula empanvu n'otendereza Mungu era gamba ebintu nga omanyi nti ensi eyawukana ne ibada zikola ki zawukana mu grade tojja kugamba nti omuntu asalire eddakiika 2 avudde mu swala nanga ayimiridde essaawa tukola ki twenkanankana ewa Mungu kati ebintu ebyo nabyetaaga amaanyi go gonna okyagakola ki okyagalina kati ddayo ng'ogenda okuze oddenga oddeyo naye nga omulimu walibadde gukola okyali ki okyali muvubuka so okubiriza omuvubuka $1,000,000 $4,000 $2,000 sente si nyingi ku ssente abantu zemufiirwa namwe mumanyi bizinesi zamwe zemukola ki revenue zebajjaku nolaba abantu badde osubira ogenda sasula omusolo $1,800,000 ne bagamba bagenza okukubala simanyi kiro biki ziri $2,220,000 era nozikwata nozikola ki noziwaayo nolwakaaba naye ngaosasula kati lwaki tokwata ssente zino zosobola okusasula mu mpola oba olumu ate nga zekyendaba obutezimbiriza nnyo mirimu teweekuba nnyo enjawulo mbukampeyo 2-3 kwata ssente $10,000 luweeyo $10,000 luweeyo emirundi 2-3 ssente ozisasule ojja kulaba gomanyi osasula $10,000 olusooka oba 2 omulimu n'ogutuuka wakati wa mu 3 quarters ogenda Mungu ng'akugondeza nga byonna shopping ojja gikola abantu bajja kwambala engoye ennungi kuba gyeziri ate ku ssente ki entono bakusanyukire ofune werukamu eyo n'ekitiibwa okikole ki okifune so ebintu bingi natufunye obudde obusingako awo insha Allah tujja kudda olw'obudde nga womanyi nti ebinyuma bingi oba tunabiwandiika nakitabo abamu abasobola ne bagula bitabo Mungu yasinga okumanya. Alhamdulillah yamumita muganda wange Shuaibu Sekyema twatambudde naye Mutawakkal Travels yomu ku basajja abadde bewunya buli kaseera obudde bwonna nga maseeka kino kyamage seeka kino Mungu kyankweta sikitegera seeka abadde akola tawaafu olunaku lwonna ng'ali ku tawaafu najja n'asaala n'amaana addayo najja n'asaala abadde abantu be bonna almost nga buli omu kwamusomera edduwa almost buli ali mu ssimu ye namuwulirako okwo ng'alina basabira mu b'eŋŋanda ngamba ya Rabbi ngamanyi nti ono si mwana wa maama ono si mwana wa maama ono si mwana wa maama ono si maama wa muzaala nina muuli yange edduwa zasaba nga zeezo zennyini n'omutima gwego nga mugufu gugulukuse nga ya Rabbi edduwa zaalimu ali mu kusaba dduwa ng'asabira maama atamuzaala bamaama baffe abalungi abo ab'ebbeeyi mwebale kubanga mukuza omwana ono Shuaibu nsuubira gwe mumanyi emabegako eri si ono kati Shuaibu gwe mumanyi emabegako oyo si ono mugenda mulaba n'ebyenfuna ng'ate ayongedde okukyukamuuko inshallahu taala azina ssente alhamdulillah ne mujja mulaba nga n'ebyo ayongedde okukyuka ekyo kyali ye nga ye abatabisuubira kuba nti saa zino abadde agenda e Makka yaweze nti agenda kuddayo ne mulaba nze najja kuddayo ne hijja ddeya biidhinihi jalla waala era ssente ngenda ndiko zikwata eza Ramadhan zigwayo mu bwangu then neza hijja nzitandike namaliriza eza Ramadhan inshallahu taala twatambudde naye ti azze we excited Shuaibu wali ogeze ku TV ne radio mbadde sinabafuna ebyo byenno liyashhadu manafi lahum ogende Makka ne Madina byofuna bye bino oli ku Salamu TV nga watandika okugenda ku Salamu TV nga okyalina Makka live nakati saawa zino oli ku Salamu TV oli mu studios wali wesibi ku kitambaala before wali womedde ku kanzu ng'olwairowoozi womedde n'akanyiiro n'ebisigadde byonna olwenno oli ku TV emu yokka gye tulina mu ggwanga ya Salamu ey'obusiraamu TV yaffe eyitibwa Salamu TV jazakumullahu khaira mu programu yaffe olutindo batukuniteeka kati waffe ne Madina tumira nja kutumira ku mukadde wange Haji Muhammad Sekyema Ekiyindi n'abantu b'Ekiyindi bonna tumire ku Jjajja Aisha n'abantu b'Eggoli mwenna tumire ku maama mulungi n'abantu bonna maama bawangala n'ab'e Kasanje ntumire ku bakyala bange Mariam Shadia Hadija mwenna mbaagala nnyo era saba Mungu abo ekisinga obulungi mwenna abatwale Makka na Madina tumire ku batabani bange ne bawala bange Fadi Shakira Usini Anishi mwenna mbaagala nnyo awomanyi Mungu aja nsaba mwenna abawubulamu obulungi abasobose okusoma obulungi abatwale Makka ne Madina nsigadde yenze muganda wammwe kitammwe Haji Muhammad
Adiswaibu Sekyema omuzaalo w'ekiyindi naye nga mpangalira Namasuba Ntebe Road n'Entebe awo. Alhamdulillah rabbil alamin. Jazakallahu khair mwenna abaddeko mwebale kubaako jazakumullahu khair bakulisizaayo nnyo abavudde e Makka n'abalala abakyagenda n'abagenda mu January abagenda mu February abagenda mu March n'abagenda mu Ramadan mwenna n'abajja okugenda mu Hajj yesaawa siba ssente ya Makka Madina ku luuzi mama wangu Jajjati Zainabu Adam n'abasigadde mwenna jazakumullahu khair atakumbira mpera batukumire tusinzidde wano Kamwokya ku Media Plaza Salam TV Murutindo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi. Allahu Akbar Muhammad Rasulullah Ya Habib Allah Eno ye Salam TV.